Ampuliriza omulungi. Ogw'okunoonya ejjambo ogwatujjira tusobole okubeera nga naffe tufuna ekigulira Magala eddiba gwe gumu ku mirimu egituyingirira mu nteekateeka yaffe ey'okubeera nga tubambaga olugendo lwaffe. Naye munnange nzikiriza nkwanirize mu katabo kaffe ennaku teba y'omu ke nagamba nti kitundu kyakubiri ku ebyo bye twalabako mu katabo kaffe akaakulembera akaali kamanyiddwa nga Ssanyu Teribeerera. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri eky'essuula olugendo lwaffe. Katono nnyo okujjukiza bye twafundikirira twali tukyali mu kkubo nga twolekera embuga era eno gye twali tusinzidde okubeera nga twegattiddwako omwami w'ekyalo eyali ow'okututwala eri omukulu eyali atwala ensi eyo Muwaanyi atwanjuleyo, naye nze ne mbeera nga nali nsaaliddwa nnyo olw'okubeera nga nali wakwawukana n'ennyinya obutaddamu kumulabako nate. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri. Bwe twatuuka tuti mu luggya abasajja abaali beetisse ebitereke ne batwawukanako, abo nno saddayo kubakubako kimunye. Embuga ya Muwaanyi yali ya kitiibwa nnyo. Ennyumba ennene ey'obwami yali etimbiddwa ebintu eby'amatiribona. Bwe twatuuka mu kisasi, omwami gwe twagenda naye n'afukamira mangu n'ajja akagombo akatono mu kyambalo kye n'atandika okufuuwa. Waayita akabanga katono ne zireeta omusajja eyali ayambadde ebyambalo ebitonotono byonna era nga naye kennyini asaabye ebbumba n'enziro. Bwe yatuuka n'asitama mu maaso g'omwami n'amuggyako akagombe n'atuggulirawo olwo ne tuyingira. Munaku nali ndabye ebintu ebyewuunyisa naye ekitiibwa kye nalaba mu nju ya Muwaanyi katono kimbuze ntunula n'entambula. Nga twesimbye bwe tuti ng'amafumo g'abatabaazi mu ddiiro, nze nabulwako w'ensimba amaaso okugamalirawo. Wansi wonna waali waaliriddwa ebiwempe ebirungi era ebigonvu okukamala. Ennyumba yonna yali etangaala naddala emabega w'omwami Muwaanyi. Ebbali n'ebbali mu ddiiro ng'etuddeyo abaami b'ebyalo n'abakungu abaatuulanga mu lukiiko okumala obulamu bwabwe bwonna nga bateeseza abantu baabwe. Muwaanyi yennyini yali atudde waggulu ku kituuti ekyakolebwa n'amayinja nga nno kyonna kibugaanye bulungi. Yali yeezingiridde olugoye oluwanvu ennyo olwaliko amatanvuuma ng'alabikako mutwe na nsingo byokka. Ku bbali erudda waaliwo omukyala eyamuddaabiriza ng'ayogera oba ng'abadde ayasimudde oba okuseka. Ekituuti kyali kya kyewuunyo nnyo. Kyonna kyali kibikkiddwa n'amaliba amakunye aga buli kasolo akali mu nsi eno era nga wansi wonna wajjudde amayembe n'ebiwanga by'ebisolo ebya buli ngeri. Ebiwoobe by'emisota, ebiwawaagulo by'enfudu n'ebisosonkole by'amagi ga ggoonya nga nabyo biri awo. Abakungu bonna baali batudde erudda n'erudda mu nnyiriri ssatu era nga bonna beesengese bulungi. Ekitiibwa kye nalaba kyampungutula. Omwami nange olwali okwessatute mu kisenge, abantu bonna ne basirika becce. Olwo omwami n'ankwata ku mukono ne tugenda mu maaso ga Muwaanyi wansi w'ekituuti. Sinze musajja embalangu naye ko olwo amagezi ganzigwako. Buli gye nazzanga amaaso nga ntunuulira abantu abakulu ab'ebitiibwa abaakutukedde ebiwalaata. Okutambula katono ku nneme naye ekyannyamba kwe kuba n'omuntu omukulu eyali ankutte ku mukono. Bwe twatuuka mu kifo wennyini awanjulirwa abantu, emisango era n'ensonga endala zonna, omuserikale n'asaza ekitaasa okutulabula nti tukomaawo. Oyo olwali okusirisa omulala n'avuza endege okutulagira okutuula era naffe ne tukola bwe tutyo. Ebyo byonna okubituusa omwami yali amaze okubimpitiramu bwe twawummulamu nga tujja. Awo Kateeyanira teyalwa Nannyanjula eri Muwaanyi ate n'akyuka Nannyanjula eri abakungu n'abakiise. Ekyo olwaggwa naffe tetwali babi ne tuddayo nga twavula okutuukira ddala ku basirikale abasookerwako. Awo nno omwami we yandeka ye n'agenda mu kifo kye eky'obwami bwe. Abantu bonna nga basirise ne nsituka wansi okunyumya ebyobulamu bwaffe.
Ebintu byonna ebyali eby'okukola ku lunaku olwo byayimirizibwa Muwaanyi n'abakungu be bamale okuwulira ebyafaayo byange. Nga nnyimiridde obutengerera nti munaku katono nneguka engweri olw'okutya. Naye oluvannyuma nga mmaze okuguma ne ntandika okwogera. Okulimba kibi, naye ebigambo ebyasooka nalwanagananga nabyo bulwanaganyi nga nzenna njogera njegemera ng'omukadde. Naye nga mmaze okuguma ne nfukumula ebigambo ebyayanaamiriza Muwaanyi n'abantu be bonna mu kisenge. Ekyasinga okunneewuunyisa y'engeri gye baalagangamu okusaalirwa. Bwe natuuka ku kufa kwa kitange mu mboozi yange, nagenda okulaba nga bonna bawumba wamu engalo zaabwe nga bazissa ku matama aga kkono, nga bonna bawunzikira eyo emitwe gyabwe. Bwe nasooka okubalaba ne ntya nnyo era n'eyali ayogera ne nsirikamu akaseera. Bwe nattukiza emboozi yange ne ntuuka ku kufa kwa mukwano gwaffe Katalyengo gwe yatta. Nagenda okulaba nga bonna bakotesa emitwe nga beekutte ne mu maaso, kyokka nga tewali anyega yadde avuza akantu konna. Emboozi bwe nagimaliriza nti nagenda okulaba nga abasirikale bana beesowoddeyo. Ababiri baalina ebitala ate nga balala bo balina ebitaasa. Amangu ago ab'ebitaasa ne babisaza lumu becca. Abakungu bonna ne basituka, abasirikale ne baddayo. Ffenna nga tuyimiridde obuteenyeenya, ejjiji ne liva waggulu eyo kasoobo ne lisiikiriza Muwaanyi n'ekituuti kyonna, olwo ffenna ne tufulumira mu muzigo gumu era nga tewali ayogedde. Kyokka ye Muwaanyi ne Katikkiro we nga tebaviira ddala mu kigango mu biseera eby'okuwummula okutuusa olukiiko bwe bwaggwanga. Buli nsi eba n'ebyayo, naye ensi y'e Buwaanyi yanneewuunyisa nnyo mu bintu bingi. Bwe twafuluma bwe tutyo mu lukiiko, twaggukira mu luggi olugazi omutaali kaddo n'akamu. Naye ekyali wali nga kitalo butalo. Mu luggya wakati waliwo ekyoto gaggadde ekyali kyebunguluddwa emisito gy'ennyama ensava ennyo nga yonna ebikkiddwa endagala. Abakungu n'abakiise olwali okutuuka wali, buli omu n'asitula omusito, olwo ne batandika okulya nga bwe banyumya. Nze saafuna musito gwange ku bwange kubanga abooki tebaamanya nga gye ndi, naye kyokka nali ennyama okutuusa we nali ntwala lwe wanfundirira. Abakungu n'abakiise banneetooloola olw'okwagala okunyumya nange era n'okumbuuza ebifa mu nsi y'e Bubebbere. Naye eky'omukisa omubi saasobola kubanyumiza nnyo kubanga ekiseera ekisinga nakimala mu kulya nnyama. Buli eyansembereranga nankwasa omusito okusikako ekifi, era mu kiseera ekyo nabuguumirira olw'okujjanjaba okulungi abantu abakulu mu nsi kwe banzijanjabamu. Ampuliriza omulungi, nzikiriza tufundikirire wano olwaleero olwakadde akatali ku ludda lwaffe. Tujja kusimbulizaawo wennyini twongere okumanya biki ebyaddirira. Akuume atakuumira mpeera.